Hello guys, balamusiza kumukwanjanga mwenabe kumide ku KMF channel okwesya manyi gwa subscribinze gwa likinze gwa commentinze chimpesa nyuma ndabango subscribinga bwenda bango likinga bwenda banga okometinga so ne mukwano gwange yakatweyungako kyeno KMF channel cyane okutusaka biwandi agado okumanya bobo oliyo ngwena ekirozo ekingira obulunzi nkoko so mbadde nkusaba obata na subscribinga nyiga notification button okulanga to missing video tuba tukoze eki tuba tu uploadinze sharingira ko banno likinga commentinga ko kiwande gade tukole ki twogereko onako enjize kwogera ku waliwo omuntu omu yambuziza nti yanitandise na kiyumba ki chuma tulina ebiyumba bya bika bya njawulo tulina ekiyumba kyaffe kyosobola okuzimba mu ngeri eri temporary ne tubamu n'ekiyumba kyaffe okuzimba mu ngeri eri permanent so yantandise ne temporary yantandise ne permanent mbadde nsaba oba oli eyo owulirize video eno webu omanye lwaki twantandise nnyo amagezi gengenda okuwa nandibadde nkugamba twantandise ne temporary house oba temporary chicken house olw'ensonga ebiseera ebisinga tuba tutandika ebintu bino tubitandika yesi nga tukimanyi tukyagala mu mutima naye nga tugamba nti buno bulunzi ate bino ebintu biramu olina okusooka okufuna experience emala kati bw'oba okakasanga mu butuufu ekintu otandika kitandike nga naawe okimanyi tonafuna experience emala ng'oggyeko omuntu oyo ali eyo agenda okulundisa ba expert naye kuffe abantu baffe abawansi abatandika abeeyiya abaagala okukolawo bizinesi nga zino ez'okutandika farming ku side eya poultry Wanditandise ne temporary house egenda kuwa chances nnyingi nnyo okwetegereza n'okutekozesa ssente entono ng'otandika kubanga si kirungi nnyo kutandisa ssente zo ki nnyingi nga n'ekintu ky'ogenda mutonnakakasa nti okola ki okimanyi sigamba nti okuzi kibi kiri ku oyo omuntu alina ssente ze nnyingi ennyo ng'akimanyi nti sitya loss naye ku muntu yenna agamba nti nina okuba nga nkakasa nti kye ŋŋenda okukola nja kukyongerako oluvannyuma nga mmaze kakasa nti nkitegeera nfunye okumanya okukola ki okumala kubanga katube ffenna tutandika enkoko zino tubaako obuwonvu bwe tukola ki bwe tugwamu kati singa obuwonvu obwo obugwamu nga ssente zisinga wazimalira nnyo mu kuzimba ennyumba ogenda kwesanga nga tokyasobola na kuzza bulamu bwo ne weeneeba ngeri ndala kubanga wakwata ekiyumba kimu n'okiteekamu almost miliyoni nga 5 oba 3 ate nga sigamba nti wakiteekamu miliyoni ezo 5 oba 3 nga kigenda kwetika kapasite za nkoko nnyingi ng'oyinza okuba concentratinga ku kiyumba nga kigendamu enkoko 1,000 naye ng'okitaddemu miliyoni nga 4 oba 3 so nno muganda wange manya ebintu bino wammanga nti bwe tuba tulina ekirowoozo ekitandika obutandisa enkoko tubeerako n'embeera y'okumanya nti waliwo time ey'okuzisoma okuzitegeera kati mu time y'okuzitegeera twagala tuziwe chances ntono ez'okukola ki ne bwe tuba ng'olina ky'ofiirwa nga tofiirwa kinene nnyo nze mbadde ndowooza nti wandibadde otano n'osobola okulaba nga singa bizinensi ogiyiga n'okakasa nti etandise okukola profit n'okakasa nti oli ashuwa nti kati nsobola okukuuma enkoko oba nsobola okukuza enkoko zange bulungi wanditandise okukola ki okulowooza ku ngeri gy'osobola okuzimbamu permanent naye bw'oba ng'omanyi nti okyali laana oba okyali mu kugezesa bizinesi wandibadde osooka n'oconcentratinga n'ozimba ebintu ebiri ki ebiri temporary house eno amagoba gegenda okuwa nkukakasa gagenda kuba geegamu n'oli eyazimba ennyumba eyazimba ekiyumba ekya miliyoni 3 oba 4 oba 5 gwe toba nakutya ng'ogamba nti olw'okuba nzimbye temporary enkoko tezigenda kukola amagoba g'enkoko tegava ku ki tegava ku kiyumba kirungi tekava ku kiyumba kya bbeeyi gava ku ndabirirayo kasita obanga ekiyumba ekyo ky'ozimbye kiri ku mutindo ogulundibwamu enkoko nti kirina amadirisa agamala kirina space emala wansi okikuuma oba ng'okozesa dipulita ng'okuuma bulungi akakuta kaakyo otreatinga bulungi enkoko zo enkoko terina kiyumba kyetakola ki kyetabeeramu kiva eri ggwe okulaba nga tokola ki nga lulabirira bulungi kiyumba kyo
so no muganda wange ali eyo saagala we stressing olemena kutandika bizinesi ng'ogamba nti nze sente sinaziweza ezizimba ekiyumba nedda. Enkoko tezitunuulira kiyumba bwe kifaanana, zitunuulira gwe keeyayo gy'ogiwadde. As long as wozitadde wamaze okumanya nti wansi ekiyumba kyaffe kirina ka concrete, zirina obutimba bwaffe ziyingiza empewo bulungi, otaddemu punches enkoko mwe ziwummulira, otaddemu ebiriirwamu bulungi nga ebirina okubeeramu, tezigenda kukubuuza nti tewatuzimbidde nnyumba ya mabulooka. Ekirala ekintu ekiri mu kubanga lwaki twandizimbye zino ebiyumba byaffe bino ebya temporary nga tutandika. Mujjukire waliyo abantu baffe abamu abatandikira ku ttaka nga tonotono olw'ensonga bizinesi etandika butandisi ate naye yennyini abadde tazitowa kimala, talina ttaka ddene. Singa ofuna chances n'ofuna ettaka eddene, kitegeeza kigenda kukuyambako okubanga oyanguyirwa okukyusa okulilocating oba okukyusa ebiyumba byo n'obitwala ku kintu ku kifo ekirala ky'oba okoze ky'oba ofunye. Naye singa oba wazimba ekintu ekiri permanent, ogenda kwesanga nga ebiyumba byo n'okubijjawo bigenda kukostinga ssente nnyingi, kubanga kiyinza n'okukuleetesa okuba nga ojja kuleeta buleetisi greda okugjawo ebintu ebyo. Tugambe oyagala kuzimbawo makaago, kabadde kapoloti katono, oyagala ogambe nti oyagala kati kuzimbawo makaago, wafunye ettaka ly'osobola oteekako faamu yo. Kigenda kukaluubiriza kubanga wazimba mu kusooka ekintu ekiri permanent. Mulimu mitayimbwa, mulimu kokoto, mulimu kwegamba buli kimu kiyinza okuba nga kizitowa. Naye essaawa zino nze wenkeera ku makya nga njagala kuggyawo biyumba byange bino, ndeeta buleesi nnyondo nga ntandika kukuulamu misumaali, amabaati agali kuno nsobola okugatwala eri ne gakola. Naye togenda kuŋŋamba nti ogenda kukola ekintu kyekiri permanent, omusenyu ogugjawo gutwala ewantu ewapya, oba oggyewo amabulooka osuubira gonna agabadde kuno nga kisobola okubeerawo n'ogatwala ewantu ewapya. Kitegeeza nti omuntu agenda okukyusa ekiyumba kino kiri temporary ng'akitwala ewantu ewapya, ye agenda kutwala ebintu bingi, almost 90% bigenda sigala bikola. Naye ate gwe yazimba permanent, singa ofuna ekirowoozo ekikyusa ekiyumba, ogenda kwesanga nga tokyasobola kuggyawo bintu biwererako ddala neweziba 50, ndowooza okufisaako 50%, tugambe mabaati ga waggulu gokka, n'ebisigadde byonna bigenda kukola ki? Bigenda kufa. So manya nti ekitutandisa n'ebiyumba byaffe bino, tuba twagala nnyo okwanguyiza engeri y'okubanga tetutaddeemu ssente nnyingi, ate tusuubira okukola ki? Tusuubira okukulaakulana oba okuzza amangu amagoba. Bino ebiyumba byaffe ebiri temporary bizza mangu amagoba mu nkoko zaffe, kubanga gwe woba wateeka miliyoni 10 ng'ogenda kulunda enkoko, ogenda kulunda enkoko 100. Nze nsobola okuteekawo miliyoni 5 nga ngenda kulunda enkoko 100. Gwe woonootuukira okujja miliyoni zo 10, nze nja kuba najjayo dda ssente zange. Kati mbadde ndowooza nti kyandibadde kirungi nnyo kuggwa atandika oba ayagala okukulaakulana, okimanye nti okutandika ne temporary house is a good idea. Kirowoozo kirungi, tekirinaamu buzibu. Osobola okutandika era bizinesi yo neekola bulungi, n'ofaanana n'oyo atandise n'ekiyumba ekiri eky'ebbeeyi. Era togamba nti olw'okuba tolina sente sobola kuzimba kiyumba kya mabulooka, sobola kugula mitayimbwa, kola biki, togenda kulunda. Tandika ne temporary house ko, ogenda kulaba nga era obulunzi obufunamu kyekimu, era we liba linnya ogenda likola. So gwali eyo ng'obadde oweebuuza nti natandise na kiyumba ki, okutandika ne temporary eno kintu kirungi nnyo, kigenda kwanguyiza nnyo n'obulamu obutestressinga. Ekyo kimanye kigenda kukwanguyiza nnyo obulamu obutestressinga, kubanga ogenda kuba tolina pressure ya ssente nnyingi zewakola ki, zewayinvestinga mu bizinesi eno. Kuba ekyumba kino kyokka nga wabadde ogamba nti njagala okukizimba kibeere ku mutindo omutuufu ogw'ebiyumba, ogenda kukimaliramu almost miliyoni 3.5 nga kyankoko mmeka? Kyankoko 100. Naye ate nze wano egamba kiri wakati wa miliyoni 9.10. Kitegeeza nti nze nsevinze ssente mmeka ez'enjawulo ku ggwe? Nsevinze ssente mmeka ez'enjawulo ku ggwe? Kuba njagala tulabe ebiyumba byaffe bino
byonna bimbizimbye mu ngeri ki eri temporary nti newencawo newebambukedde enkya nga njagala kujjawo kiyumba nsobola okukeera ku makya nenkola ki nenkikyusa bulungi nenteekawo ebimba byange byensobodde okukola ki byensobodde okuba nga ntuuse ku level eyo neŋŋamba kati kanteekawo ebimba byange biri permanent nga maze n'okukakasa nti wano wemba njagala enkoko zange mutwalo bwe mba nzimba biyumba biri permanent bigenda kuba byenkanawa naye kati nza okuba nga ndi wano nga nettaka mu butuufu bwa byonna enkoko ekirowoozo kyange kyennina mu maaso nga kya nkoko nnyingi kati singa mba nazimba bino ebiyumba ebiri permanent bigenda kunsumbuwa. So nno mikwano gyange ali eyo ng'obadde oyagala kumanya nti wantandise n'ekiyumba ki sigenda kugamba nti tandika nakino ng'etteeka nekiri eriggwe okubalirira enfunayo n'okubala n'okumanya ogenda bugenzi mu bizinensi ng'oli mupya biki bye wandibadde otandika nabyo okubanga oli seefu kubanga okuteeka ssente mu kiyumba kisingako okusooka n'ozitereka wali ebbali n'omala okumanya omulimu guno olwo n'obeera shuwa ng'okola ki ng'ogwinvestingamu okusinga okuteeka ssente mu kiyumba nga mu butuufu omulimu gw'ogendamu tokola ki togumanyi. So nno mukwano gwange mbadde nkusaba bw'olaba vidiyo eno ngena kyekusanyusizaako mbadde nkusaba tova ku vidiyo at least baako kyokola ki kyolekawo kalayiki oba shiralingirako banno komenti nga kyewandiyagadde twogereko zi mikwano gyange nabagamba neewaayo kakasa nti buli omu ali eyo ng'atadde message ye mu inbox yange nyinza obutagiddamu mu kaseera ako naye mba ngenda kugiddamu olw'ensonga mba nkimanyi nti okoze eki olina ekirowoozo ky'oyagala okuyingiza mu bwongo obwo oba olina ekintu ansa gy'oyagala okufuna ku ekyo ky'okoze eki ky'obuuzizza kati nsuubira nti eyabuuziza ekibuuzo kino nkulizeemu nga ŋŋamba tewestressinga kisinziira ku ssente zo z'olina oba tezikuluma nga gwe omuntu osobola okutandika ne permanent bala nti bw'ozimbye permanent tosuubira kusengukawo tosuubira bweriba nga takafunda tosuubira bizinesi zo gejja either nga wezinaba zigeze ogende eno faamu gireka wate okole endala naye fe abamu abasinga okwagala faamu yaffe ku ttaka lyerimu kiba kitegeeza nti tulina obudde obugenda okukyusa ebicyumba byaffe bino tubitwale ku ttaka eddene. So mbadde nkusaba watonda subscribinga nyinga notification button okola nga tomisinga video tubakoze eki tuba tu-upload sharingirako banno commenting nga kyewandiyagadde tukole ki twogereko nsigadde ndi Eric Peterson director wa Kisa Mixed Farm sange wabuwama mubeere bulungi mweraba.